waliwo ekisa ekisobola okulokola, waliwo ekisa ekisobola okukyusa amagenda go. Babigamba nti tetuyinza kusinza linnya lye ne tusigala nga bwe tubadde, kubanga ye Katonda omulokozi. Ayogera ng'abuuza ebigambo bye gye tuli, yense Katonda w'abalina omubiri. Waliwo ekiyinza okunnemerera kwata wakuluma awo, yogera ensonga eyo eri mu bulamu, yogera olusozi oluluyimidde mu bulungi, yogera ensonga eyo gy'owulira ku mutima. Osaanidde Katonda w'ekisa, osaanidde Kabaka w'abakabaka. Oli mulungi, tewali walinga gwessa. Oli mulungi, tewali wakwenkana. Tetulina nsonga ndala yonna okuleka okusinza erinnya lyo, okwogera ku bulungi bwo, okwogera ku kitiibwa kyo. Yogera. Waliwo abantu abali mu kifo kino, waliwo abantu abandaba, awo wonna w'oli ng'omaze ebiro ebingi n'ekiwate mu bulamu bwo n'amaziga gy'oli, ndagira olunaku lwaleero Katonda okuwonya okusembeza ekisa ky'obulamu obujjawolo, ekibadde kiwakana n'obulamu bwo, ekibadde kiwakana n'amagenda go. Omukono gwa Katonda gugololwa gy'oli. Oba olina ekirwadde nga kiri mu byanfuna byo, oba olina ekirwadde nga kiri ku mubiri gwo, oba olina ekirwadde nga kiri mu magenda go, mu linnya lya Katonda omulamu kulagira okuwonyezebwa kati. Wabeewo ekisa ekisumula obulamu bwo okufuulibwa obwedde. Ogambe nti Katonda wange, siyinza kuddayo nga bwe naze, naye erinnya lyo ndigulumiza okusinga byonna. Ekirwadde kino ekiri mu bulamu bwange, Mukama nkiwangula olwaleero, nkiwangula n'omusaayi gwa Yesu. Naawe omuweereza ali wano, yogera mugambe nti Mukama buli mwoyo gw'obunafu ogunziyiza okuyimuka mu maanyi ne gunkwatira wansi, guwangula leero. Nina okubeera ekyo Katonda kye yateekateeka ku bulamu bwange. Gwe n'omuweereza wandyogedde ebigambo ebiseera nga tubeera mu ntalo, nga tulwana okubeera ekyo Katonda kye yatuteekerateekera, naye omubi akitematema nnyo okulaba nti atuziyiza. Gamba nti ekiro kino ndi muwanguzi ku lulwo, sigenda kuddayo nga bwe naze. Nzikiriza Mukama onoowonya endwadde zange, onoonsumulula mu bunafu bwange, onoonnyambaza ekisa ekipya. Yesu mpaayo amafuta ekiro kya leero agawangula ekikoligo ekisibidde ebbanga obulamu bwange. Olwaleero nina okubotola ntuukaawo we nina okubeera. Buli ekinziyiza kyenkwatako ne kifa, kyenkwatako ne kimenyeka, kyentandika ne kisaanawo. Yogera n'eddoboozi lyo, ayi Katonda wange, buli mwoyo gwonna ngulagira ekiro kya leero mu maanyi ag'omuliro omutukuvu nga nnyambadde amafuta n'omuliro, fa mu maaso ge gwe Sitaani aziiza okweyongerayo, aziiza okuwangula. Gwe kironda ekyatula mubiri gwange, kulagira nvaako kati. Kati tandika okulagira mu linnya erya Yesu. Lagira koma. Oyinza okubeera ng'oli mu bulamu naye nga buli kyokwatako tekisunagenda maaso, buli kyotandika kifa totegedde, nekyokuŋŋaanyiza kibulawo. Yogera mu linnya lya Katonda omulamu, mugambe Mukama olwaleero nyambala amafuta ekiro kya leero okuwangula buli kikoligo kyonna, okuwangula buli sadaaka yonna, okuwangula buli maziga gonna, okuwangula buli kikolimo kyonna, okuwangula buli kikolimo. Yesu, nyambala amafuta kati kubengereza ng'oyambala amafuta
mu linnya erya Yesu. Mukama ennyambala amafuta g'ekiro kya leero. Buli ssaddaaka yonna, buli musaayi gwonna ogwakolebwamu amannya gange, ogwannaamirizibwako, buli kyoto kyonna ekyenalangibwako olunaku olwaleero, nyambala amaanyi, nyambala ekisa kyo, nyambala amafuta Yesu. Numba buli kyoto ky'abalago, numba buli ddogo lyonna, numba buli kikolimo kyonna. Lagira bakutaga pale mu linnya erya Yesu. Yambala amafuta mu linnya erya Yesu ekiro kya leero. Buli kirwadde ekiri mulamu tekiteekeddwa okubeerawo oli mu linnya erya Yesu. Kivaawo. Obunafu obukukwata ng'owuliriza n'olya nga tosula kuyimusa kitimba kyakyo, n'olya nga tokyasula kweyongerayo, ombi n'akukwatira wansi mu linnya lya Yesu ekiro kya leero. Gaba nyambala amafuta Yesu. Buli mwoyo gwonna ogunziyiza, buli mwoyo gwonna ogunziyiza, oba ndogo lyasindikibwa, oba lyalaamirizibwa, oba nalibuuka, oba nalyalirye, nyambala amafuta leero. Liwangula n'omusaayi gwa Yesu. Tandika okulagira. Emyeyo giwakanya obulamu bwo ng'oli muvubuka, emyeyo giwakanya obuweereza bwo, emyeyo giwakanya obugagga, emyeyo giwakanya ezzadde lyo, abaana b'ozaala be bafa, byotandika bifa, kubanga waliwo ssaddaaka ey'emagombe yalaamirizibwa gy'oli. Mu linnya erya Yesu ekiro kya leero likutuuka kati. Lose the power of the Holy Spirit. Oli muweereza buli lw'oyimuka, obanga atandika okuyimuka mu maanyi, ewabeerawo omwoyo ogukuwanula, n'ofuna bubafundaayo, n'ofuna endowooza mundaayo, n'olemerera okuyimuka mu maanyi. Ndagira olunaku olwaleero essaddaaka yonna ey'obusamize biragira okutuuka kati mu linnya erya Yesu. Yambala amafuta gatula ebikolyo. Tabula nga bw'oyogera. Engalo zo nga bw'oyambala amafuta ekikusibira wamu kikutule. Kutula. Waliwo enjagala ezikutuka. Ssaddaaka ezikutuka. Waliwo alaba obujulizi weekend. Waliwo alaba obujulizi omwezi nga gukwako. Waliwo alaba obujulizi ng'omwezi ogutandika. Buli ndwadde ey'omutwe abadde gy'oli. Ekiro kya leero kiragira okuta. Kigambo kye kyayogerwa gy'oli. Ddongo ki eryasindikibwa gy'oli? Ssaddaaka ki yalogerwa gy'oli? Bufuuki gwe baagolokosa magenda go, gwe yagolokosa mu byenfuna byo, ne bw'ofuna mulimu gusaanawo, ye gw'owayiro zimu emisango, ye gwateekebwako ebintu eby'enjawulo. Naye olunaku olwaleero yagira buli kyonna ekiwakana n'amagenda go, ekiwakana n'obulamu bwo, ekiwakana n'ezzadde lyo, mu linnya erya Yesu kitakati. Yogera. Waliwo abantu abali mu kifo kino nga baagolokosa abafu mu bulamu bwabwe, watandika okusinda ebirwadde ng'abafu bali bwe baafa. Yogera ekiro kya leero buli magombe gasaanikirwa, amagombe agaguddwa gy'oli mu linnya erya Yesu gasaanikirwa. Amafuta agasaanikira amagombe, buli magombe gonna agakoola erinnya lyo, buli musimu ogwagolokosebwa gy'oli, buli musimu ogwagolokosebwa gy'oli, kijjo kigenda mu linnya erya Yesu, mu linnya erya Yesu, mu linnya erya Yesu. Buli kikoliko kyonna muliro, buli ssaddaaka zonna ebisibya obuweereza buno, ebisibya okuyimukako muliro. Buli myoyo gyonna, buli mizimu, buli misambwa, oba nakiini, oba lubaale, oba bitenga, biragira okutta kati
okukosebwako omwoyo gw'okufa naye kati ngulagira okutta ngulagira okutta kati ngulagira okutta kati ngulagira okutta kati ngulagira okutta kati buli kye waliisibwa kivaayo. Yayogera ekigambo gy'oli kiki kye wasinkana magenda kiki wasinkana magenda eno sizoni yakuwangula kati ebintu byafuddemu omuzannyo buli ndagaano zonna faayo mu linnya erya Yesu. zize enjegere zikutuka waliwo enjegere zikutuka olw'amafuta waliwo ebikoligo ebikutuka olw'amafuta waliwo sadaka ife olw'amafuta. Ani yayogera gy'oli tolifiira ku myaka emitono kufa ki okuwakana n'obulamu bwo kufa ki okuwakana n'ezadde